Yes, school pro gen media atumatubo aba IMF bajite international monetary fund quarter day ne world bank bewaddeyo okuwulira petition ya bannayuganda abali side za wali mu diaspora atumatu kunsonga zokufundinga emirimu gy'omukulu geno yoweditibwa bura Museveni bano bekalakasiza onako olweggulo era nga batambudde n'ebipande nga biyitirivu nga bagamba nti kituufu mufandi nga era muwayo musimbi naye buli lucha Uganda amabanja gayo geyongera buli lucha yewolera ddala atenga mwaji wa omusimbi mu mbeera eyo twatuuse ne extent kitegeera nti essaawa zino eggwanga erya Uganda terikyasobola kwewola wantu wonna olw'ebbanja eddene lye liyina essaawa zino era nga abakulu naddala ababadde mu diaspora banankyukakyuka babadde batambuza ebipande bino era okcreating awareness ti abakulu muba wa sente naye ate bo bazezibika tewali yadde n'ekimu kye bakola naddala okuimprovinga eggwanga erya Uganda okujjako bo okwetuusaako ebyabwe kyovola abanti bwe batuukako activities ezeggwanga ate mutuweeka nga batandise genda ate mu kwewola so nga bagamba IMF ne World Bank ziveeyo ate mutuzirekerawo okufandinga emirimu gya omukulu dictator Tibuhaburwa era mu mbeera eyo batandise okwekalakaasa n'ebipande era nga abazungu ab'enjawulo bagezaako okuinteractinga nabo bategeere ekituufu ekiri ku ground naye era bamaze ne bakakasa nti ebyaddala ekiri mu ggwanga erya Uganda kyo kitokota si kisaanikire obwavu bufuuse obwavu eri bannansi olw'ensonga nti bahikinga prices emiwendo gy'ebintu bajongeza waggulu ogezaako ate mutu okubanga bonga bo bamaximizinga profits ezinza otambuza ebintu byabwe oba neggwanga erya Uganda olw'amabanja agatuli mu bulago tuwe endowooza yo gwe kiki ky'osuubira Kuprogen Media.